Mwalabye twaddinganye nga ndi kunyonyi. Mwalabye twaddinganye nga ndi kunyonyi. Mwalabye twaddinganye nga ndi kunyonyi. It is the final channel B in the no. Sherry Matovu. Va Sherry Matovu. Nakoze story ya Sherry Matovu. Sherry Matovu timu nevayo nembabu vinyo. Nge gamba bote balaba kumusajja ali mu Katambi. Mutemye temye ne mukulaga. Wabula nebamba bulamu nebagamba zanero tolo banawe. Sherry Matovu teyabadde mu bwenzi. Chufula banabuuziza buno bwenzi oba. Nebagamba Sherry Matovu yabadde mu bed space. Bed space osobola okubanga oli ku live. Nga naye abantu abalala bali ku byabwe. Kati ono yali ayita wa Sherry Matovu mbu. Mbu naberanga ali mu bokisa ne yewoma. Nga olaba ka video yako kensoso kuwa. Ebya Sherry Matovu webityo webiri. Ne ngamba okay. Kantereze. Awa ne walete doze ndala. Nga bagamba ebizigo bya Sherry Matovu. Yabadai no genda mu hoteli. Ye yambule yena. Akulage. Sikuranga bagamba nti waliwo ebitu. Ebifo ebitatukula ebisigala kebi na makula. Sigamba Rema. Just ebi na makula. Ebi kusigalako. Obo kusigala kungalo. Kubisambi sambi bichi obobundu obobundu gafu obogano genda kubantu wabe yuru sababu manji. Ntino, yeja ichule choye ya gami, ntino, engali ya vizigo, abe yuru sambu yabisambi, ito erogana na kabina, mbuyabatari na, kakaya, wanai, yeja ichule na onoto sesa, mbuyabatari na kwe ya mirane yoko wa speya, alageba kastoma, omutindo ya vizigo vye, kwevi yinzo kutu usango vikoze seza. Yeye mbele yabadde ombo na yenti te kwabadde kwetu nda te kyabadde chi yabadde mu bed space ndoza kati timu Sherry mutegedde sibali nako buzibu bonna just omuchala yali akola live ngawereza banne ebigambe ebisongovu nokubala ganga ye wali musanyufu katate ekyo mukiso mubi ne wabera bwe sajja alaika na etali manyi Ovali Nigeria, ovali Cameroon, ovali chi, nelie yisa mulaifu lye, ngaliri mubokisa. Atenga nona alimovuliri, kwe gamba, mungeri ya nyangu, abantu cheba interpreti inga chali chavwe, na enze nabuzi za chivuzo. Buno vwenzi, ova. Echirunji manji nyonyo debulunji, ndiyo bed space, ebera mwa abantu abenja ulo, to inza genda kusubula, ateno usula muhoteli za kabi. Sentezo noja zireka muhoteli inga, tewa genze kola. Ndoza mbaterezeza. Anyway, maulina malala, Allan Ssewanyana ne segiri nyamu amadi. Bateredwa lunako olwaleero kukoti bondi bukadde abiri kashi obwobuliwo. Kitegeeza ogw'ebijambiya bagenda kugwoza nga bava bweru. Bukadde bubiri kashi dawuni babeeyimiridde basobole okuwoza nga bavaka. Anyway, ebyo ebyebijambiya ennaku zino sikyabyo ne Uganda. Uganda erina security sebo ennaku zino sikyawulira bijambiya. Ndoza babi malawo kati. Neka tulinde polisi eveye tuwe report. Evi jambia, evi tusewa. Eva sanyi zao. Eva kutebonawa, debate mabantu. Nagamba, kumbela ya security. Tero onda muchi vina, tero onda muchi. Ya security, eva ya security. Eva ya muna Uganda. Echo chitu gatafe na. So, chidi ya li polisi ukulaba angabuli muna Uganda. Akumivu wane evi vienga government we salawo. Oba polisi we gamba. Polisi rayi government. So, va Allan Ssewanyana. Bateredwa bond. Amauli la malana. Rema na makula. Rema na makula tanazala. Tanazala wade mu weekendi. Ifana nye ibadde bitambula byonna ibadde bikulaga. Ndi Rema Yazadde. Jukira nde sindi byatambula ko kikulaga kinti Rema. Bana Uganda bakwagaliza bisima byerere. Birungi byerere. Katuwezeze emyaka ndoze juwere ebiri okuva ku mukolo ogw'amaanyi embage yatwala ne nabagereka. Kitegeeza buli muntu yalaba embaga yakusanyukirako. Definitely laba kubanja omwana. Ojagamba ba social media inirozi babanyewe bakoma naye go abiteekayo. Bantu banji be banjudde ne tutategeera. Bantu banji abakoze emikolo gyabwe ne tutamanya. Naye kasito genda ku social media oba weyise live okubeera nga oli ku mikolo. So ekyo Rema pressure gyaliko ndubuuza. Gwa jiretera. Na ye, chikula gante hapa. Na Uganda wakuagaliza bilunji bierede. Juliana, ye yaleta kakodio kukweke kakano. Vinka na agobelera. Nonza ne Rema kagobelera. Amawele agalio gatula gante. Rema alirubuto na yeye kwese. Takoze wade baby bump. Takoze echi. Tatadeyo vifana. Akabuli lirako. Hapa na Uganda wunaba tebeleza anti yandi. Ba, ngali tumbo, ngali rubuto. Sindi na ye avudeyo. Tanazara.
wadenda mu weekend ikenge mundo zoba Friday last week emabe gakao mwele gafuru manti yazala balongo yazali de Kenya yavude yoye nakola ne video nalaganti achali lubuto achali lubuto tanaba kusumulukuka na yama na Uganda rando zaba kusabira kusumulukuka bulungi chovula banga barashinga mangunyo kuteka yo kongzi toza sija suka wano nakulwa lero nyongera kujukiza anti no tutambula ne banafa bad dreamline pictures wechuka kubiye bifananye ebifananye byo mulembe kamera waka yenowo mulembe video bichimu kolo chigwoli nanga weta age bifananye dreamline pictures 256 bakafuru enamba esimu ojiraba wansi kubira omukulu Frank abenga asobola kutusako services za dreamline pictures atera ntambula ne banafe aba home connect properties Uganda limited bano we bakafuru wechituka ku real estate oyagala poloti zaabwezo naza byapa oyagala poloti oyagala nyumba wedde oyagala kuchusa takalyo kuliteekamu kyapa lifulume mulandi tayuto Home Connect Properties Uganda Limited bebanna fa obo tambula nabo geda ku offices zaabwe Kampala Road level 7 Mabirizi obenansa na kuma store Opportunity Bank Building ojja kubola baba Home Connect Properties Uganda Limited tutambule nabo mu ngeri eyo kwekulakulanya akabadde akalala gowe nali na poloti joyagala kasitobera n'ekitundu ku sente zaayo webaya milioni 8 wobera n'ennya webaya 10 wobera n'etaano otandika n'osasula n'omalayo mpola bakubino nti ate bannaye ndi ku kyeyo mpereza sente zange mu bitundu tundu bikibiki kwata sente zo tukiraba Home Connect Properties omuntu akusimire kasita malo kusimira wati otandike sasula bonga bakuweleza email kitegeera ojja kumalayo n'ogenda okudda wano ng'olinawo otandikira. It is a final channel. Be in the know. I'm out for now. Mweba mikwano. Mweba mikwano. Mbuza mwa bachala abe buza magezi. Abatwe siruwaliza ako. Mwe siruwalize kubanyina mwe. Mwina baganda ba mwa balenzi. Mwamikati si wa mwe. Si muganda wo. Si chitao. Si mwana wanyoko. Si mwami wo. Oba ya kwana ko sherita yaga la kubimanya. Oba ya kuganza ako sherita yaga la kubimanya. I know you people. Bina ebintu mubijia mu celebrity life. Na fetuli bantunga mwe. Musuka nyo. Olumu mutusuka ko. Ya. Mutusuka ko banayo. Fetuli bantu. Oba fe mkama ya tukula ngazuli perfect. Tulina kusobi yako ya de ya de. Hey. Mutusuka ko. Mutusuka tika chivalume. Kachivalume kubanga ya aso nye. I'm the wife. Nze uwe, gwe chijia kukuluma mukama biyatonda nga wichiri vela checho. Chijia kuwa checho. Viva saze. I know you people mbeda mfake accounts ne mulu mwa. Mbeda mfake accounts ne mvuma. Ne mwaga. Mwala ida. Mwa simba wondo zandesa tevali dingana. Bamu chawa. Who told you? Who told you? I'm called Mitego. Bampita Mitego. Akati gobole mkano ngo inaesu. Yanti mulina nyingambo mbeleyo ni mulekana. Bamchawa paye ukanata. Sa kumudida anbrabra. Bampita Mitego senga wababufu. That's one reason watching this senga wababufu. Say itabye siri mkwano. Say itabye siri. Musuka. Newe chivate chili kunzenze kamusuka. Kati mwako zerosi. Sorry. Mwako zerosi. Kubanga mwe yagaliza. Mwa galo umusetwe. Mumanje mvudene ba wange. Yes, mumanje mvudene. Na mwete mtu suka kati. Hey. Social media mwuchi susa. Mumanjile bali ya batasobola kuogela. Nze mama na nyunja njogela. Njogela ate ndi happy. Ate mwalabye tuwadinga nye ngandi kunyonyi. Tuwadinga nye ngandi kunyonyi. Zeze kola kubanga di mchala mkozi. No nyaka ogo. Na zeze kola neka ankomeo. Bechiru, I'm sorry. Mugende offline when I go back to Uganda. Hey! Mugende offline. Data temute kako. Temeka ko data. Kumanga mugenda kulumwa. Kekoza. Kelaga. Kantama. Kali loko. Ewe tuwa abimanyido. Mukaza alina sente tabi da loko. Hehe. Nonya sente enseko gondere. And I always tell you that. Nonya sente enseko gondere. Musuka. Hey, musuka banange. Abakazi amwe buza amagezi nze manye chivaluma yembera mwemba de mikwano nchimanyi omwami wanga manje tuvudde omwami wanga manje bya tuisem that's why oba badda ko ebakako ebetebili ya Sherry Matovu baby girl he's mine
His mind. Wadote sachi. Musuka. Zemanyi mubela ano. Etisingo baluma. Teje chiruma. Kubela ngo mkazi guo walana. Akusinga obulu unji. Akusinga beauty. First. Omkazi guo walana. Muto. Omkazi guo walana inache yekole dewo. Eh? Omkazi guo walana mukozi CEO. CEO. Banange. Banange. Nina. Kwa gamba. Nina duka. Nina bakozi bensa sula. Eh? Kati gwogenda kulumwa byera olumo mtu kusheri matofu byokoli matu abita mje twasokera rwachi mwagale bitegekere eh mwachi mwagale binyirize wachi mwagale biwedde hey mwale mwagumikiriza tuline bizibu byafe tuline bituluma banange ebituluma temuli mu byamwe bizibu byafe bituluma temuli mu byamwe tulowoza kubirala nyo like misheri matofu ndowoza bilala nyo kosike na kogera balalanze nganze ndowoza bilala nyo ndewoza kuzimba bintu bintu ala maso ndewoza kubyakula kulana ebizibu bya love sibili nambongo bwange kuba ekyo msajja na chimala mubindu matemuli mbi msajja ekyo na chimala wange kati mwabalingirize ebitaba kwata kulwachi mweyambule mpale ngati muna bakukakasa mweyambula yambula nnye mpale kabibalume obo lina lubuto obo subira kufuna lubuto kumusajja wa Sherry Matobu, sorry. Mwenye wakazi mwevu za magezi. Ikaza imu mwevu za magezi. Oba msajja cha kwanya katika ngwambo vano kuvana lero. O msajja omufumbo wakua nanga mkwano guangalie ya andaba. Like ngochima nyinti ono mchala ono mwami wagundi. Leka mbawe example. Kubanga wasajja mamo baba kuwa nanga temu manyi. Niyo msajja wakira kumacha na gamba. Ngate ze simanyi wachi temu kula. Simanyi wachi temu ina magezi. Eh? O msajja omufumbo wakua na. Sometimes abakwe umuliza ko stress ze otegedde abakwe umuliza ko stress ze ne wajajjo leroko amamo lyao naye wabula wewe ogoma omusajja kwanya gambieko loge nango ogwirana no iwawo obubiri no ofira otekayo omutima nemikwano jo no jigamba akati omuntu akera kumacha na dingana ne bawe ne muli okamugula ofeka accounts mu muteke wansi mu mukolere chi not sherry matovu nedda mukwano tumanje tuvude ne wetu tuse tumanyiwo byetu isembi ebinji bitugenda kati betu yingira bya bitini kati baluma tasigena ku blocking amuntu kubanga sagala mu mba blocking nga ntandika katandika butandisi ola baluli oyo laba naguma kukaunga kadeire kati kati ndi musanyo yane kutoke mundeke temunzi za munako temunzi za munako mbuchi kati mbuchi mwagala kuluwana, muluwane, nze wendi, omusajja mulina wange, Sherry Matovu, mama nanyonja, mchala katse, baku itani mpozigwe. How they call you? Baku itani. Nze mba gambi, katugwe baku itani. Hey, pana imusuka. Nze sina ulila yo omusajja wanarekana, na ye abakazi mulekana. Na ye, mbasonyi wakubanga, manye embera y'obwomu bweruma. Bwoba tolina akwagala omutima gwo guba mukyafu. Bwoba tolina akwagala you know people inze byonna mbikoze noonyeza ku ssente alhamdulillah nfuna kyendya naye tebakikulimba omukyala yenna oguma olina amaka oguma olina weweekutte. So ne bw'olikola otya ffe tetukire byaffe tebikyali mu it and in tears eyo twavaayo. Eyo twavaye bafite bichali it will end in tears. Not Sherry Matovan Katsineda. Mubira mwifuna bubi. Aba babulira mbagayo babanyonyole bulungi bali meba wanga ku kasavu kanye. Baba we buli kimu. Mukairabi. It is the final channel being the no. I'm out.